Mbalamusizaako mikwano gyaffe abalungi abatuuliriza mwenna abali ku Salt FM zonna omukaaga nga bwe ziri abali ku 17 Salt FM Kampala ate n'emirirano gyonna abali ku 98.2 Salt FM Busoga n'emirirano gyonna tugendera ddala ekkubo eryo ne tugenda ku 12.6 Salt FM Mbale paka munda mu Kenya mwenna tubaaniriza abali mu Eastern Uganda Katonda batuwera omukisa mwebala okwagala Salt ate era twaniriza abali mu kitundu ekirala ekya Central mu bitundu by'Emubende ku 97.5 mwebale okujiwuliriza ennyo ab'Emubende report gye tulina nnungi nnyo ate okugendera ddala yonna gyekoma bannaffe abali e Footportal ku 9.3 Salt FM tubaaniriza mwenna paka Kasese mwebale kyemanyi mulindiridde n'amaddu mangi programu ya enganzi programu emisingi ebeera ku Salt FM atenga mu kaseera ke kamu erine ku Salt TV bannaffe ab'embalala mwenna nga tukavalinga ekitundu ekirala ekya Western Uganda abali ku 95.0 tubaaniriza ate ne mu mawanga agaliraanyaawo nga mwine engeri gye mugikwasaganyamu mwenna tubaaniriza okubanga muli ku Salt mwebale kwagala Salt ab'embalala mwebale kwagala Salt Western Uganda Central Eastern mwebale nnyo okwagala Salt abali mu bitundu byo Northern Uganda gye tutatuuka na radios ate tubaaniriza ku Salt TV mwebale abali mu Northern Uganda nga mulaba Salt TV ku DSTV channel 373 era nga mulaba Salt TV ku Azam ku kisowani kya Azam channel 359 era nga mulaba Salt TV ku Zuku ku kisowani kya Zuku ku channel 052 mwebale nnyo mwebalire ddala era namwe abali ku Go TV tubaaniriza ku channel 391 weewaawo ab'omu Kampala n'emirano bagifuna ku mikutu ebiri so tubaaniriza abali ku Go TV tubaaniriza abali ku Star Times mu bitundu by'e Masaka yonna Kampala Busoga eya Antenna ku channel 288 mwebale okwagala Salt tubaaniriza abali emitala w'amayanja abali ku Salt Media App abali ku Facebook ya Salt abali ku YouTube mwebale mbebaziza okwagala Salt mwebale kuno kwe kuli ebikuzimba ebisobola okutaasa obulamu bwo ebisobola okutaasa future yo ebisobola okutaasa omwoyo gwo ebikuzaayo mu Katonda ofune guli omukisa gwa Mukama ogutalina buyinike nolwekyo ne munobo mukoonako n'omuga nti emisingi gigguse kyoba okoze kibajja ekiri olwaleero no tugenda kubanga twogera ku bigambo bingi era njagala oteeketeeka ekitabo kyo n'ekkalaamu ne Bayibuli zo osobole okubanga owandiika mwebale abatwala lesonini okubanga nkulu nange engulumiza Katonda okubanga nfuula kitundu kwaba basobola okubaako ettafali ebateeka ku bulamu bwo nga bakusomeseza ekigambo kya Katonda so nga tubalansinga ne twogera ne ku bulamu obw'ensi ojjukiranga wiiki ewedde twafundikira nga tugamba nti wateekwa okubaawo ekikolebwa kubanga omwezi oguwedde gwaweddeko jjo ku Sande ngenda kusomesa 28 kitegeeza nti ku myezi 12 emyezi 2 gyo gyavuddeko eyali ateeseza mu biseera biri nti otandise okutema empenda ez'okwezimbira ewuwo ewaffe Masaka bagamba nti akezimbira tekaba kato ne bw'oba olina ekiwalaata nga kikoma ku nkoona naye ng'osula mu nnyumba y'abandi kkiriza nti oli bulenzi kubanga abalenzi be basuza abasajja be beesuza nkiddamu mu pulogulaamu y'emisingi ne bw'oba olina ekiwalaata nga kikutuuka ku nkoona naye ng'oli ku nnyumba z'abandi kkiriza nti oli bulenzi abamumanyi okuvayo ne mwekaza ku balandiroodi ne mubategeeza nga bwe mubazaala ate gw'ozaala ate opangisa ku njuuze gw'ozaala yandibadde apangisa ku njuuzo so waberewo okuzuukuka era abapangisa bangi omwezi ogwokubiri gubatwala by surprise kubanga jjukira bayitawo emyaka 4 buli oke gubereko ogw'ennaku 29 naye nga guno ogwawedde gwa nnaku 28 ennaku 28 Landiroodi yaba abala mwezi guweddeko togenda kwewolayo nnaku mu March leero lumu toyinza gamba nti leero nga lumu enkyanga 2
tugenda zitwala tuzigatte kuli ku mwezi ogwa 28 omwezi gange gw'empangisa legugwako oberiyo akitegedde. So ennaku bwe ziba zidduka omwezi nebe singa obaddeyo n'ogwa 24 era landiroodi abadde akubanja mwezi gwe mulamba. So twayogera ku Lwokutaano ne tugamba nti obanga omwezi gwa nnaku 28 era nga gwaweddeko ku Sunday, luli twali twogera gugwako ku Sunday, plani zo kiki kye waakozeeko? Waakiri osimye omusingi kuba tusobola obutalaba kizimbe waggulu naye nga gw'omusingi wansi gumaze okusimibwa, amatafaali agasookayo wansi nga gamaze okugendayo, ne wankubadde nga koose ezambusa ebisenge tezinaba kusituka. Ekyo kikola eri mu kuzimba, naye njogera bwentyo nga ngamba nti ng'ogyeko okuba nti wano twogera ku kuzimba okwo kwa bulijjo, naye na buli kintu kyonna ekituukibwako ng'obuwanguzi, buli kintu kyonna ekituukibwako nga success kizimbibwa buzimbibwa. Kiki ky'ozimbyewo? Kiki ky'otuuseeko? Twakkiriziganya omwaka ogwaggwa nti ebizibu ebyagulimu byali bingi, naye twanyigirizibwa nnyo kubanga omulimu gwali gumu. Twakizuula nti omulimu gwali gumu ate nga n'omukono ogukola nagwo abasinga obungi nga guli gumu. So nga emimwa egirya twabalamu ng'ewaka emimwa gyali mingi egyali girya. Olw'okuba nti abaana baabajjayo ku masomero, awasulibwa waazuuka nti kati wafunda. Olw'okuba nti emirimu gyali giyimiridde, emmere yazuuka nti nayo kizibu ky'amaanyi nnyo. Olw'okuba nti emirimu gyali giyimiridde, ennyumba zaasobola okutegerekeka nti za buseere. Ezimu ne tukizuula nti twali tuzipangisa to impress others. Zaali zipangisibwa kusanyusa balala balabe woosula nga wali decent, naye ng'ate kyewakukola mu nsawo tewakuganya kubaako ky'oseevinga. Togenda kusobola kwegulira ttaka, togenda kusobola kuzimba, kubanga ne bw'obanga akuŋŋaanyawo booti fees ziba zeetaaga, ate nga n'ennyumba nayo yeetaaga, ate nga n'okulya nakwo kwetaaga. So sente ne zibeera ntono. Nabanyumizaako mukwano gwange omu ng'ali singo naye ng'asuula mu nnyumba ya 1.5 akolera mu kitongole kirungi, naye lockdown yaleetawo ate ekirala kye bayita downsizing ne bakendeeza ku bakozi nga tebana ne kye babawadde ky'amaanyi. N'alyoka alaba nti osobola okubeera ewaka omwezi, emyezi 2, emyezi 3 ng'abantu bali boyagala bakukyalireko, nabo tebabakkiriza kutambula, ennyumba n'ekubijjagalira n'efuuka nnene nnyo, tokyakeera gifubutukamu nti ogenze kukola. N'akitegeera nti ne ssente zaayo nnyingi nnyo tezeetaagisa kuzisipendinga. N'anoonya ennyumba ekyewuunyisa ya 20,000 kubanga ali bwomu, ennyumba ya 25,000 n'agiyingira comfortable kubanga sente ate ze yali alinda. They downsized the number at work and they also reduced the salary into halves. So ng'ennyumba takyalina kyagisasuza eri, ate nga bw'aba asasudde emujaamu okamaakinzaako emujaamu asevinga era asobolera ddala okwegulira ettaka neyezimbira ennyumba. So abamu batakinga action ne basengukira mu kaseera ako, abalala nezikusengula tezaaliwo kubanga ne bw'okirowoozaako ekyokusenguka ekirowoozo kisigala kirowoozo, naye n'ekikolwa nakyo kikolwa. Ekikolwa kyetaagamu kamutaka ka bumaali. So ng'emmaali esenguka teriiwo, abangi ne mweyama nti kasita wabeerawo akatangaala, singa wabeerawo okugulawo z'osooka okukwasa osasula landiroodi oleme genda na bisiraani, naye ogenda kunoonya enju ejja mu nfunayo bwe kyali.
okugulawo bwe kwabaawo ku 10 ekyali kyeyamye nti ogenda mu gy'osobola ndowooza 1% eyakasenguka. Abamu balandiroodi baali bantu balamu nnyo era tubeebaliza Katonda tubasabira omukisa. Abaamanya bwe bitambudde emyezi egyali gibanjibwa ne bagigabanyamu wakati n'agamba nange kanfirweyo nsasulaako ku myezi 6 nsasulaako 3. Kubanga ate naye bw'omala gagenda ate naye ajja kulawo ofuna omuntu gwazaamu. Abamu enkolagana n'ensasula yali nnungi, ekizibu kyajja na lockdown naye twali mupangisa mubi. So mu bulungi obwo kirungi okukuuma obulungi naye n'okukola ekyetaagisa. Oli mulungi naye ennyumba tebagenda gikuwaako biwandiiko. Era kirungi landiroodi omusasulanga emyezi egiwerako. Emyezi egyo sente endala z'ogenda ofunaawo zikuyamba okubaako ky'otandika ne ky'omaliriza. Abantu balowooza nti okusasula landiroodi sente nnyingi ofiirwa. Era ojja zisasula, gwe wennyini gw'ojja ozisasula. Bangi bayingira ennyumba ng'erya myezi 6, okusasula myezi 6 okuyingira. Emyezi egyo 6 ofuniramu akalemberezo, ofuniramu eddembe, oyongera mu kapito wo, obaako byokola, osasula ku mabanja. Projekiti zo zitambula ng'olinga eyazimba. Naye ate mwagala nnyo endagaano ekiwuke eyayingira ng'osasudde emyezi 6 kati otandika okusasula gumu. Ye pressure gy'olaba. Omwezi gwaweddeko gwabadde gwa nnaku 28 gwadduse buddusi. Oyagala ogukwata ebulayo ennaku 2 oba 3 mbugugweko naye nga gwo gugamba mpeddeko. So ogenda okulaba nga akasimu ka landiroodi bw'aba takonkonye bukonkonyi. Abamu ze balina zirimu balooya. So kikwetaagisa okulowooza ng'olowooleza mu maaso. Kaakati olwaleero 1 Maachi omwezi gwa nnaku 31 olowooza otya? Nagwo gugende nga tolina kyotandiseeko. Nagwo guwaddeyo gugende ng'olowooza nti onookola mugunaddako. Omwoyo ogusindikasindika ebintu mu maaso mwoyo mubi ddala. Olina okulwana okulabika nti tosindika bintu mu maaso. Oba tutegeregana? Ebintu tobisindika mu maaso. Kolako ky'okozeeko olwaleero. Abamu musindisa ebintu mu maaso n'otuuka okuba nti olina pulaani lukunkumuli naye nga twaliwo n'emu yali eteekeddwa mu nkola. Okitegedde kye ŋŋamba? So abakugu bagamba nti pulaani emu eteekeddwa mu nkola esinga pulaani akawumbi akalamba ez'okunyumya obunyumya ez'okudda mu mboozi. So twafundikira emisingi ku Lwokutaano nga mbakumyemu omuliro ogw'okulaba ennaku bwe zidduka, ogw'okutandika n'entandikwa entono. Tonyoomanga lunaku lwa ntandikwa ntono. Abakusekerera bonna baleke bakusekerere. Bagenda kutandika ogamba tetwamanya bannange laba gyatuuse kale yatandika tulaba. Abantu bangi abaavu baasuzaako n'ekubagagga. Nkiddemu. Abantu bangi abaavu baasuzaako n'ekubagagga. Naye abagagga bano baabasuza naye we baasulawo busuzi tebakibala nti baali batuuse. Alright? Kirungi omuntu n'akusuza nawe n'okimanya nti bansuza naye lwe lugendo lw'obulamu bwange. Oba bakusuza mu ddiiro, oba bakusuza mu galagi, abamu watuuka e Bulaaya watuukira wa muntu, wali olowooza we mutudde mujja kuvawo mugende mwebaka ewalala okugira kutinga we mutudde ate awo gwe ate wogenda obbuyiwa. Ekyo tekitegeeza nti olifuna nnyumba London. Ekyo tekitegeeza tolifuna nnyumba mu America. Ekyo tekitegeeza tolifuna nnyumba Canada oba Sweden oba ewalala wonna amawanga gye muli. Oba South Africa ensi ya Mukama n'okujjula kwayo.
ensi ya mukama newankubadde nga abantu basosola abantu bakola batya naye wonna woobeera ogenze mukama aba ayina ensonga lwaki oli awo. Yusufu yali emisiri nga musibe bamutunda yaliyo nga slave but God had a purpose. Joseph was in Egypt as a slave, then as a prisoner, but that was the journey for him to be in the palace as the prime minister of Egypt. So everywhere you be with God, things can happen. Yonna gy'oli yonna gy'obeera ng'olina Katonda eby'amaanyi ebinene bisobolera ddala okubaawo. Ekyo kintuusa kukuba kulisaayo mu service gye twabaddemu olunaku lwajjo olwa Sunday. Mukulikireeyo ddala era abantu bangi abakkiriza twakkiriziganyiza na nsi yonna ku kisiibo ekyalangiriddwa eky'ennaku 40. Ekisibo kyaffe kitandise lwaleero ku Monday ng'ennaku z'omwezi lumu kigenda paka ng'ennaku z'omwezi 31 omwezi guno ogwa March nga bwe twagambye ogenda kumaakinga ng'oyingira mu bibyo byonna Sitaani bye yali yakuziiza. Ekyokuyita mu muliro Sadraki ne Mesaki ne Abenego baaguyitamu tekyategeeza nti baatuuke mu destination yaabwe. Ekyokuyita mu bunya bw'empologoma Daniel yabuyitamu tekyategeeza nti taatuuke mu destination ye. Ekyokuyita mu kuyigganyizibwa okw'amaanyi Mordecai yakiyitamu ekyo tekyategeeza nti taasetolinge taaseetuke funa promotion ye. So ekizibu kyalangiriddwa nga tusaba ebintu bibiri byokka, Katonda waffe abiyingiremu era Katonda waffe ajjewo ekivume. It is our prayer that our God intervenes and takes away the reproach. Our God intervenes and takes away the reproach. Mwebale nnyo abatandikiddewo ekisiibo. Twakinnyonnyodde bulungi nti kya nnaku 40. Tubadde tuwulira nga luwa ekyetaaga okukola. Omwaka nga gutandika lw'oteeka okukola n'amaanyi amangi. Tulabire ku bulamu obwa bulijjo nti ttiimu z'omupiira zitandika ne ziba ng'ezirowooza nti zaagobye edda. Zigenda okulowooza nti okugoba kwetaagisa ng'eddakiika ziweddeyo. Amaanyi ge bandibadde basoosa ate ne bagasembyayo. Kati ffe tulina ebyokulabirako bingi, y'ensonga lwaki tutwala ensonga zino nga nkulu. Kye kyatutandikisizza ng'omwaka gukyali eno mu March. We are heading into another month of resurrection. Actually, omwoyo gwe tutambuddamu kati gwa kuzuukira. Ebibyo biteekwa okudda. Abalowooleza mu maaso mu business batandise dda okuleeta emaali nga yakuzuukira. Emaali gye basuubula kati yamazuukira. Omuntu asaba capital kati alowooza okukola ka season weekali mu maaso awo akamazuukira. So kwe kusaba kwange nti mwenna abatandise ekisiibo nammwe abalina ensonga ezitali zimu ezitabaganya kusiiba mubenga ate Katonda abaviirayo. Katonda abajjukire, Katonda abawulire, Katonda abaggule, ateeka ideas mu bulamu bwammwe, ate Katonda abaggulire. Nolwekyo ekisiibo ky'ennaku 40 kino kigenda kuba ky'amaanyi nnyo. Kigasse ebisiibo 2 ne kiteekamu ne extras. Kubanga era ku Monday eno tubadde baakusimbula n'ekisiibo eky'ennaku 14 ez'omwezi gwa March. Ate bwe twandituuse maaso eri era twandisimbudde ekisiibo ky'ennaku 14 eky'omwezi gwa April. Kaakati kitegeeza nti ekisiibo kya March ne April byonna bigenda kubanga biri wamu. Ennaku zino endala eziri wakati ze tukooleramu Mukama abiyingiremu ajjewo ekivume. Abiyingiremu
ajjawo okuvumbibwa kwaffe abiyingiremu. Era mu sizoni eno ababadde mulancawa mukiwulidde tugenda kujjayo ennyiriri zonna eziraga nti Katonda yabiyingiramu ne bikyuka, yabiyingiramu ne bikyuka, yabiyingiramu ne bikyuka, yabiyingiramu ne bikyuka. So buli wabaawo Katonda kyayagala okukola, wabaawo okunyenyezebwa kw'amaanyi, wabaawo omuyaga, bigenda okuteeka biti nga gw'oli waggulu. Olunyiriri twalusoma era twalusomye lusinga kunyumira nnyo wano mu kitabo kya New King James Version. New King James Version Bible eyogera mu Isaiah 5:9, Isaiah chapter 59. Babatereyo y'Oluganda, bwe bamala obatereyo y'Oluganda nga tuddayo wali ate ku service ya Sunday nga bwe yabadde. Babatereyo ey'Oluganda, naye ey'Oluzungu gye nnyina egamba bweti. Isaiah 5:9. So shall they fear the name of the Lord from the west, and his glory from the rising of the sun. When the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord will lift up a standard against him. Ndudamu. Isaiah 59:19. Isaiah 5:9. So shall they fear the name of the Lord from the west, and his glory from the rising of the sun. When the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord will lift up a standard against him. Eyo y'Oluzungu, kansomeko ku y'Oluganda. Ey'Oluganda yakijjayo naye tekyanoga bulungi nga bw'owulira amakulu gano, kubanga no bw'oba okoze direct translation owulira nga Bayibuli egamba nti omulabe bw'ayimusa amataba, when the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord raises the standard against him. Omwoyo wa Mukama n'ayimusa omutindo. Naye katugisome mu y'Oluganda kubanga gye babateredde ku TV. Egamba bweti ey'Oluganda, Isaiah 5:9. Kale balitya erinnya lya Mukama okuva ebugwanjuba, n'ekitiibwa kye okuva ebuvanjuba, kubanga alijja ng'omugga ogukulukuta n'amaanyi ogutwalibwa n'omukka gwa Mukama. So bw'owulira kino tekikwataganye na kiri. Ekitundu ekisooka kivaamu bulungi. Isaiah 5:9. Kale balitya erinnya lya Mukama okuva ebugwanjuba, n'ekitiibwa kye okuva ebuvanjuba. Akokokka ke katuufu akaliwo. Akalala kandibadde kagamba akatundu akaddako, anti tweri mu kwetegereza Bayibuli. Akalala akatundu akaddako kandibadde kagamba nti omulabe bw'akujjiranga amataba. Akatundu akokubiri kandibadde kagamba nti omulabe bw'akujjiranga amataba, omwoyo wa Mukama ng'akuyimusiza omutindo. Isaiah 5:9. Ulireyo Oluzungu bwegamba, ate nga ya New King James Version era nga eva mu Old King James Version era nga ye yasooka okufuluma mu 1611. So eno ey'Oluganda terina kuleeta bigambo nga byawukana n'ebyo ebyasooka. Are we together? So Isaiah 59:19 egamba bweti, so shall they fear the name of the Lord from the west, and his glory from the rising of the sun. Katusome y'Oluganda. Kale balitya erinnya lya Mukama okuva ebugwanjuba, n'ekitiibwa kye okuva ebuvanjuba.
akatundu akasooka bakavunula bulungi. Kansubire nti abakugu musoma kubanga ffenna tusobya nange nsobya. Kati wulira akatundu akokubiri. Akatundu akokubiri kagamba when the enemy comes in like a flood. Owulira enemy wano yajjanga amataba so si Mukama yajjanga amazzi amangi. Kati eno egamba bweti ekitundu ekyokubiri kubanga alijjanga omugga ogukulukuta n'amaanyi ogutwalibwa omukka gwa Mukama. Kati bw'owulira ekitundu ekyo ekyokubiri n'owulira n'ekitundu ekyokubiri ekya Isaaya 5:9 eky'Oluzungu New King James Version tebikwatagana. When the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord will lift up a standard against him. Ekitundu ekyokubiri kyali kirina okugamba tinaye omulabe bw'abajjiranga ng'amataba omwoyo wa Mukama anajjanga gye muli n'ayimusa omutindo gwammwe okumusinga. So kanootingaako jjukira nti tuli mu Bible study tulaba biki ebitakwatagana mu Bible, biki bye bajjamu, biki bye baatoolamu, biki bye baafuulafuula, biki bye baatoolako. Tugenzeeyo nga tugamba nti oyina bingi by'oyiseemu, tulina bingi bye tuyiseemu, naye ebyo byonna bye tuyiseemu kumpi okuva COVID lwe yatandika ebintu ebyenjawulo sitaani alumbye ng'ava mu nsonda ezitali zimu byali tebitegeeza nti otuuse ku nkomerero yo. Byali bitegeeza kimu kyokka nti Katonda gy'abiyingiremu akuyamba akuteeke ku level eddako. Whatever you've gone through, it only meant one thing, that you run to God and call upon his name so that he intervenes and his Spirit intervenes to raise up the standard against the enemy who brought the storm, the floods. You understand? So twakanyiza nti ekisiibo kyaffe wadde kigenda kulungula ennaku 42 kubanga tutandisenga lumu March tumalanga 11 April lulibeera lunaku lwa Sunday. Wakati awo mujja kubaamu ng'ennaku z'omwezi 2 Good Friday eyo tujja kulya. Wajja kubaawo ng'ennaku z'omwezi 4 April Easter Sunday eyo tujja kulya. Kati bw'ogatta ennaku 30 mu mwezi wa March n'ozigatako ennaku 11 eza April ojjamu ennaku 42. Mu nnaku 42 twakkaanyiza nti tujja kulyamu ennaku 2 ezitali za kusiiba emisana, lwe lwa Good Friday ate n'olwa Easter Sunday. Tugende tumaleko ekisibo kino ng'ennaku z'omwezi 11 Sunday eriddirira Sunday ya Easter. Era ku olwo ku Sunday eddirira Sunday ya Easter tuliba tumaze n'ebisibo byaffe bibiri, ekya March ekyennaku 14 n'ekya April ekyennaku 14, byonna biriba bizingiddwa wamu. Tuliddamu okusiiba ate mu ntandikwa ya May. You understand? Nolwekyo mbeebaza abatandikiddewo, abalaze nti mulina ensonga ze mwagala Katonda ayingiremu. Campaign yaffe ey'okuzimba Pentagon esitukidde mu maanyi mangi. Twabawadde balance olunaku olwajjo ze twakakuŋŋaanya kwe tugenda ate okusimbulira. Twagenza okulangirira ekisibo kyaffe kye tutandise leero nga akawunti ze twakakwasaganyaawo ez'enjawulo zikyali 2 zokka, eya Centenary Bank n'eya Bank of Africa. Eya Centenary Bank n'eya Bank of Africa. Newe tunaatuukira ku Sunday nga n'eya DFC tugifunye, n'eya Equity Bank nga tugifunye, n'eya Standard Chartered nga tugifunye, n'eya Stanbic Bank nayo nga tugifunye. Nzikiriza nti buli muntu agenda ku contributinga
buli muntu agenda contributinga. So ekyo kye tugenda okukolera Katonda. Abamu balowooza nti tuluddewo n'ebigambo ne boogera bingi, naye ekituufu kiri nti Katonda gwe tuweereza mugagga. Tosobola muweereza ng'osula mu nfuufu teri ajja kuwuliriza. Tutegeregana. Oyogera ku Katonda akola byonna, balina okwetegereza. Naye ate ffenna Katonda atuwadde omukisa, naawe abadde tanagufuna twegatteeko mu kampeyini eno. Okuva mu tenti kye tugendamu tewaliiwo yali abaddeko nakyo mu Africa. Okuva mu tenti kye tugendamu tewali nsi ndala erina rekodi bwetyo okujjako Uganda yegenda okuba ne rekodi bwetyo. Nolwekyo ng'ogenda maaso n'okulaba ekizimbe ekyo, oba oli mulokole oba toli mulokole, taapinga omukisa obeera ekitundu ku kizimbe ekyo. Omusajja ali mu Luka essula ey'omusanvu tetugenda kusomayo kubanga okyagenda maaso n'okulaba kiki kye twagala okukolera awamu, ate tukikole mu linnya lya Mukama, tukikole nga kya Mukama. N'abaliddewo bategeere nti abaali mu Uganda baali batya Katonda. Omukisa mungi abazzukulu gwe bafuna nga bagufuna ku lw'abajjajjaabwe enkolagana gye balina ne Katonda. Naffe ffennyini abalokole abakkiriza tugabana mukisa gwa Ibulayimu ne Isaaka ne Isirayiri. So tosuba mukisa guyingira mu kintu kinene bwe kityo. Era tukkiriza nti ekisibo kino ky'ennaku 40 Katonda agenda kukola ku byammwe, ate agenda obbakozesa okukola omulimu gwe. So far so good. Balance wamuwulidde. Sente ze twakakuŋŋaanyaawo kwe tugenda okutandikira okwongereza. Twagambye nti osobola okugamba nti nze ndi mu bantu miliyoni 5 abagenda okuwaayo emitwalo 2 gyokka. Buli muntu ng'awaayo 2 gyokka. Oli wadde mbozikwata omulundi gumu oba okuwaayo 5 7 meka n'obala nti 2 giweze. Abantu obukadde 5. Tugenda kuggulawo era tukusaane tujja kulangira bank accounts endala so that yonna gy'oli osobola okuba ng'oteeka ku akawunti ezo risiiti ze babawo ez'okubankinga muzitereke ziribera ensonga mu maaso ga Mukama. Musajja ali mu Luka 7 yazimbanga si mulokole si mu Yudaaya, naye kye yali yakola yali yatereka kyamwogerera. Bwe yajja ng'ayagala Mukama Yesu agenda amuwonyesa omwana, abakadde ne bamugamba nti ssebo oyo ye kimugwanidde okukimukolera, kubanga ayagala eggwanga lyaffe. Okusosola amawanga kintu kya busiru kya butumbaavu. Tomanya enkya kiki ky'onoba weetaaga kuwa eggwanga ly'obadde ososola. Baamulikomendinga lwa bintu 2. Baagamba kubanga ayagala eggwanga lyaffe. Okay. Ekyokubiri, yatuzimbira ne yeekaalu eno mwe tukuŋŋaanira. Luka essula ya 7. Yesu tuyabuuza ekibuuzo kirala. Kasita abakadde baamugamba nti oyo ayagala eggwanga lyaffe. Ekyokubiri, yatuzimbira ekkuŋŋaaniro lino mwe tuli. Yesu n'asituka, abalala n'abalekaawo, n'agenda ew'omusajja amale okumukolera. Ebyaddako awo byesomere, obujulizi bwali buyika buyisi. So mu kaseera kano oyinza okuba nga tonnamanya kiki ky'olyetaagako obuyambi wadde toli mulokole. Kyetuva tutaagala nti buli agala okuwaayo ajja eno, abamu bajja kukulaba bagambe kiki kyabadde. Ono si we waffe lwaki azimbira Katonda oyo. Kikolereyo kyama kyo ne Katonda. Weekolere fayiro ewaka, fayiro ng'eriko Mukama. Abamu mweyamye ng'ogamba nze sina mu kategole ya mitwalo 2 nja kuwaayo buli wenkwasa. Twagambye nti abantu miliyoni 5 ng'owaayo emitwalo 2 project tuba tugimaliriza. Abantu miliyoni 1 ng'owaayo emitwalo 10, abantu miliyoni 1 ng'owaayo emitwalo 10 project tuba tugitwala. Gwe noonya kategole mwogwa. Abantu emitwalo 10 ng'owaayo emitwalo 5 project tuba tugitwala. Weefunire kategole woogwa. Abantu omutwalo gumu gwokka bwe guti
abantu omutwalo gumu nga buli muntu awaayo emitwalo 2 3 4 5 6 7 8 kakadde n'okuva ku kakadde okudda waggulu n'okuva ku kakadde okudda waggulu ettaka eryo twaligula mu kusonda bwe kutyo kyeriva litabaako nti gundi yennannyini lyo lyaffe ffenna bw'obala emyaka 6 oguyise emabega okugula ettaka eryo ku bukadde n'obukadde bwa $, olaba ng'ate kati tusobola nnyo luli twalina batono twali batono ngera tulina abalabe era ne kaakati tweyongeddeko era abalabe weebali naye tusoma ennyiriri ne tuzitegeera bulungi Bakolinsi ekisooka essula 16 olunyiriri olw'omwenda bayibuli egamba bweti tikubanga olujja olunene era olw'emirimu emingi lunziguliddwawo n'abalabe bangi owa Pentagon kati giwumuzemu tutereyo olunyiriri olwo Abakolinsi ekisooka essula 16 olunyiriri olw'omwenda 1 Corinthians chapter 16 verse 9 kubanga oluggi olunene era olw'emirimu emingi lunziguliddwawo era abalabe bangi bw'olabanga tolina abalabe manya n'ebyokukola tolina wangi bw'olabanga abalabe bakunoonya bunoonya balumaggamagga manya n'ebyokukola tolina oba bw'olabanga abalabe batono kisoboka okubanga emirimu gy'okola si minene si mingi 1 Corinthians chapter 16 verse 9 For a great and effective door has opened to me and there are many adversaries. This is Apostle Paul. God has never given an assignment and the devil claps hands. Quote that and write it. God has never given an assignment and then the devil claps hands. Not at all. Katonda tagabangako obuvunaanyizibwa n'agabira omuntu omulimu setaani n'akuba engalo. Setaani bw'olaba asambagala manya nti ogenda kutuukiriza. So mwebale abaziba amatu gammwe ne mutawuliriza setaani na bigambo bye ne mugamba apaana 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 tuteekwa kukola tuteekwa okubeera mu mulimo guno Katonda akitadde mu mulembe gwaffe yandibadde yakiteekawo dda nga tetunajja yandikiterese ne kibeera kya mu maaso eyo naye kyakaakati setaani ajja kwogera ebikankana n'ebyenda byajja bijjayo naye tugenda kutuukiriza. So nkusabira omukisa gwe atandikiddewo olwaleero okozesa akawunti nga bwe bazituwadde era nkusabira omukisa mu linnya erya Yesu okuba nti genda mu maaso n'okuba nti onoonya ekikyo ng'onoonya ekya Mukama. Pentagon yali erigenda okuyimirira ng'abasajja n'abakazi gye musula atunulayo ajjako n'akasubi ku maaso ge. Nkyogedde ng'omusajja wa Katonda. Pentagon yali erigenda okuggwa ng'abasajja n'abakazi gye musula atunulayo ajja buzi kasubi ku maaso ge. Mbagaliza omukisa gwa Katonda, mbagaliza ekisiibo ekirungi eky'ennaku 40 essimu yange nagigabye bw'oba nekyobuuza wangi essimu yange nagigabye bw'oba nekyobuuza ng'onsindikira ka WhatsApp ndowooza kanzire mungigabe eri 0708 wangi eri 0708 awo n'owandiika 0000 emirundi 5 n'osembyayo 3. Or let me say my number where you can talk to me, where you can send me the WhatsApp, where you can send your voice note for anything. It is 0708 0708 000003.
nabagamba njaba we nambanga nyangu nnyo. So era baba message zaayise bwe mba sinnakuddamu nsaasira nange kye nalabye si kye nabadde nsuubira. Oyinza okubeera n'omulogo omu ku kitundu nolowooza nti ekyalo kyakukyawa. Era abasinga obungi abasenguka ku byalo n'abava mu makampuni tebagenda lwakubanga 99% tebabaagala. Bagenda oluusi lwa muntu ogwo, omuntu omu akuteekako olukuunya n'ogamba eno kampuni kandizayininge. Omuntu omu akuteekako olukuunya n'otunda ettaka n'ova ku kyalo. Naye nkuweerera amagezi beera nze. Noonyayo 99 abasiima. Wangi? Noonyayo 99 abasiima. Era message tezazzenga zonna nnungi. Abalala bavuma. Naye ngenda n'omu waakiri antegeera amanye ekigendebwa ky'essimu eyo. So nange nakifuna bufunyi. Mukama n'akimpa nti muyina bye mubuuza, muyina bye muyitamu. Tuyise mu bizibu bingi nga tuli wamu. Abamu mbasumbidde emyaka 10 kati n'okusoba. Tolina simu yange. Omubi agifuniramu. Naye naawe omulungi n'obanga kati okwataganyire pasitawo. Wangi? Nze Katonda yampa ekirabo ky'amagezi ndowooza mangu. Bw'ogulangawo eddirisa ng'oyagala empewo, suubira n'ensiri. Wangi? Bw'ogulangawo eddirisa ng'oyagala empewo ennungi, fresh air, suubira n'ensiri. Kati kitegeeza ki bw'oba ng'osuubira n'ensiri? Amadirisa agasinga obungi kuviira ddala mu kyalo gye nava nga galimu obutimba. Empewo eyitawo ng'akatimba weekali. Naye ensiri teena weeyita. N'olwekyo newankubadde ng'oyagala empewo ng'ebbugumu lingi, ate bw'oba oggulawo n'akatimba tookaggyaawo. Gulawo ddirisa, akatimba ko kanyweze, empewo gy'oyagala egenda kuyingira. Ebisigadde ensiri biki, biwuka, biwojjolo biki, ebyo byonna bijja kukoona kuli era bijja kugwa bweru. Simanyi oba nnyina gwe njogera naye. N'olwekyo I mind about the fresh air but not the butterflies and the mosquitoes. So esimu nagigabye era nzizeemu n'okugyogerako kati njigaba mmanyi nti wagenda kugirawo ebirala. Naye benjagala okwogera nabo sisobola kubafiirwa. Kati akatimba kenjogerako obuyinza buli eno. You block and delete. You block and delete. Bw'ogenda okula oyiga obutafiirwa byonna. Nze Makame nakulira nga bw'oyasa flasika ate tebakkuba luyi. Bali kukuba lulala ng'ogenda oyongera okuba nti kirabika ebintu ogenda kubyaso bimalewo. Naye muzadde wange yalinanga amagezi. Nawulira ng'agamba abalala nti omwana bw'aba yasiza flasika ate naye n'omukuba oba tokoze ekyamagezi. Flasika eyatise bw'omukuba eddawo teddawo. Kati yogera bwogezi naye. Mutegeeze tagiwunzika ebuukayo. Mutegeeze nti kyakutte kiri fragile. Bw'aba akikutte aleme kulagaggalamu wadde. Kati olaba flasika eyiise. Entiisa yokka gy'aba nayo teyeetaagako tteke nampi. Wabula bw'aba yassa bwe zituuka mu flasika 3 then awo muba n'engeri endala gye mugenda kigonjoolamu. So nayiga nti tofiirwa mirundi 2. Kaakati sisobola kufiirwa kwogera n'abantu ddala abayimiridde nange okumala ebbanga abali ebweru n'abali wano kubanga eriyo abagenda okuvuma. Nziramu bwe nzigulawo eddirisa akatimba nkanyweza bulungi kubanga manyi nti empewo gye njagala ejja kuyita mu katimba. Naye ebiwojjolo n'ebiwukawuka ebirala n'ensiri sibikkiriza kuyingira gye ndi.
So my personal line nga nze ngikwata nzekka ne bw'ogikebera amannya egamba pastor. Ekigambo ekisookako kiri Pastor Bujingo Aloysius. Pastor Bujingo Aloysius. That's my number. 0708. I repeat, 0708 0000 then 03. Enamba yange eriko 0 za mirundi 5 n'osembyayo 3. Naye nga wane maaso esooke kugamba 0708 ye namba yange eri ku WhatsApp. Musumba bulijjo nga bali wagano otuwa enamba nga bali wagano otuwa wagamba WhatsApp mbi abazikozesa be bazikozesa obubi era buli anagikozesa obubi amapeesa gali eno anagikozesa obulungi ogenda kuganyirwa. Mbebaziza nnyo mwebale okumpuliriza. Mande tugitandise mbakulisiza mulanchawa mbyogedde bye twakkanyizaako ebyekisibo eky'ennaku 40 mujja kubeeramu ennaku 2 ez'okulya. Account ze nabagambyeko eya Central Bank twagaseeko eya Bank of Africa esigale tugenda zifuna mu wiiki eno. Campaign egenda maaso ekisibo kyaffe kiri named Mukama abiyingiremu, Mukama ajjewo ekivume. May the good Lord intervene. May the good Lord take away the reproach. May the good Lord intervene. May the good Lord take away the reproach. Kyekisibo kyaffe era tugenda kikwata bangi abagambe nakwana ngenda zisiiba. Kale no bobanga ensonga zo zinakubulabulangako mu kusaba ziteeke ku lupapula. Ekitabo kyo kiri ekya Vision Book wali awali bye weetaaga awo sooka owaveeko noonyayo peegi endala ey'omunda eyo oteekeyo byoyagala Katonda ayingiremu. Bwe tuba tusaba ku Kanani tusobole okuba nga tusaba ng'ebintu ebyo byonna obijjukira. Obanga oli waka oba oli mu prayer room yo oba oli mu living room yo oli ku balcony oli ku veranda oli mu compound, ebintu ebyo Katonda agenda kubiyingiramu. Mukama mwesigwa. Bw'oba olumbiddwa omulaba abalowooza tuwali anaakutaasa. Abalumba Daniel tebamanya nti anaataasibwa. Twagambye nti wiiki zino 2 ezisooka era olwaliro ababadde ku Kanani bonna mbataddeko amafuta. Mande eno bonna ababadde mbataddeko amafuta. Twagambye wiiki zino 2 ezisooka kutaapinga amafuta agakunywera mu kisa kino eky'ennaku 40. Obunafu bwo bumuwe, ebikulondola bimuwe, ebikutawanya bimuwe, ebikusibye bimuwe, byonna bimuwe. Bayibuli egamba nti amafuta agakutula ekikoligo enyiri twazigabanyeeko ezimu. So okuvanga lumu leero tutandise okusiiga amafuta. Mukama yampa amagezi engeri gye kinaakolebwamu. Kasookere tukikola tetufunanga buzibu ne be tukikolako tebafunanga buzibu. Ensaba omwana wa control room atugireyo enkola yaffe eyo ey'amafuta. Eyo enkola eyo. Very good, thank you. Eyo enkola eyo ey'amafuta eyo terina buzibu bwereeta. Kyeweetaaga kwe kufuka amafuta ku mutwe gwo. Edda baagaleeteranga mu jjembe kubanga lyabangamu ekituli. Omulembe gwe tulimu gwa cupa. Kaakati ne cupa nayo twatadde mu bomba. Amafuta geego tugadedicatinga. Twatadde mu bomba. Kyetunoonya amafuta agakutula ekikoligo gakke ku bulamu bwo. Ate titusoosola mu bantu. Ate titubuuza oba oli mulokole oba toli mulokole. Wojjira oba n'ekikutawaanya. So Monday tutambulidde bulungi ngera ne Sunday bwe yatambudde obulungi. Monday tutambulidde bulungi. Amafuta twanoyitinza abantu bonna ababaddeyo. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday wonna tugenda kwanoyitinga. Then ne Sunday service egenda okusooka mu kisibo kino yakwanoyitinga. Tubake Sunday y'okubiri. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday ya Sunday yaffe y'okubiri ekisibo yonna yakwanoyitinga. Twosaamu Saturdays.
then Sunday eri nga tuwezeze Sunday 2 ezekisibo nga twakakulungule naku 14 ennaku 14 zonna za kwanointinga oba osabira mu Kanani oba tosabira mu Kanani newateeka okuba bwe kikolebwa. Setaani guno omwaka agenda tukaaba oguwedde yatukaabya naye guno omwaka Setaani agenda kutukaaba. Nkiddamu guno omwaka Setaani agenda kutukaaba oguwedde yatukaabya. So twali kugayala kwonna mujjukiranga March ono aliko memory enzibu mu mwaka ogwaggwa nti mwe mwali lockdown zaali nnaku z'omwezi 18 March lwali lunaku lwa kusatu. Ndowooza otegere nti omutwe gwange tegwerabira. President Yoweri Kaguta Museveni n'ayogera ku mikutu gyonna nga ffenna tugenze mu lockdown olwa COVID-19 era naawa nti olwokuna n'olwokutaano nga 2 abaana bonna bajja kuba baweddeyo mu masomero. Nakati tukyagulumba abaana tebannaba bamukuddeyo mu masomero. Ba candidate classes ne sub candidates be bakyagenzeeyo era twebaza Mukama nti yagabiridde banje basobodde okuddayo by last Sunday. Naye kati guno omwezi Setaani gwe yatusituukiramu omwaka ogwaggwa naffe katumusitukiremu. Njogedde nnyo olwaleero nga njagala obeere n'ensonga ddala toyina nsonga esobola kukulesaayo mmere essaawa 12 ez'emisana nga walidde ekyeggulo bakwata omuntu ne bamukuba mu kkomera mu ssaawa 24 n'alyamu omulundi gumu ate nga byalidde si byayagala ate nga bitono. Katonda bw'aba akuyamye ng'oli bweru wandibadde gwe weewaayo nga ssaddaaka ennamu n'ogamba nedda ennaku 40 ngenda kuzitambuza n'olondayo ogusonga ogwalemerayo mu nnyumba ya kitaawo ne maama wo n'oguteeka maaso ga Mukama. Tetulimu abo ababalagirira ekyokukola ate ffe ne tudda ebbali. Tulimu abo ababalagirira ekyokukola nga ffe tukulembedde. Olwekyo abali mu Central, abali mu East, abali mu North, abali mu West, abali mawanga agatuliraanye, abali emitala w'amayanja, join us for these 14 days of God's intervention and taking away the reproach. Join us. We don't know what kind of a reproach that you've faced, but it has to go. God must intervene. Chetunajja muzine naku 40 kijja kuba kinene. Death warrant ezibadde mu bulamu bwammwe zigenda kusazibwamu. Death warrant musumba ogambye ki? Yes, kyekyo kye ngambye. Death warrant. Setaani issuing a death warrant. Ne bagamba ogenda kumira amakenda lw'oligaleeka lw'olifa. Abamu ne bakugambira ddala ennaku nti osigazzaayo ennaku bwe ziti ofe. Museka n'omuntu ng'alinga atalina kizibu. Kumba alina lipooti ya kansa. Ali mu count down. Be tusaba Katonda awulira. Abajjukira emyaka 3 ndowooza egiyise. Muganda waffe omwami Ibrahim Kibirige. Mwami BMK. Amawulire gayita wonna ng'alina kansa ng'asigaza omwezi gumu afe. Tiyajja kukana nti tusabe. Naye kubanga tukonekitinga n'abantu bonna ye Katonda abalina omubiri bonna. Ne tusimbula essaala ku Kanani. Ne tusimbula essaala ku Kanani. Mwami BMK nakati wali amoga. Kyembajjukiziza kya bujulizi. Bwa myaka ndowooza ng'esatu emabega. Ng'esatu. Mujjukiranga tusimbula essaala. Tukaabira Mukama sebo omusajja n'agabira abantu emirimu. Wadde si mulokole naye gwe Katonda abalina omubiri bonna. Yaani ate amanyi nga si mulokole. Abantu kye bali bakiri mu mitima gyabwe. N'olwaleero simusisinkanangako one on one. Not at all. Nakati wagenda mugamba. Nali baamugamba bugambi nti Bujingo akusabidde. Omwezi gwe bakuwadde ne bagusazaamu. N'olwaleero BMK wali mulamu. Wanji BMK wali mulamu. Twebaza Katonda. So family ya BMK tujabalizaako Mukama
tomusajja omugaso mu famire yammwe, taata wammwe, jjajja wammwe, mwenna nga bwe mumuyita, ne fraternity y'obusiraamu yonna, ate ne bahotelians n'abantu abangi bagabidde emirimu juzi nalaba yaggulawo hoteli eyo mu Northern Uganda. Egyo emirimu giteekwa okuba nga gitambula. So twegerya Mukama ku BMK na katuwali nga bwe gambye simusisinkanangako. We've not met anywhere. I know him because of his works. Mumanyi lwa mirimo gye gyakola. So twebaza Katonda nti at least tulina obujulizi kati ng'obujja bulaba. Naye ate abasigadde buli omu olina obujulizi bwo. Buli omu olina obujulizi bwo. So nsaba oba oli mulokole oba toli mulokole weegatte mu bintu bino bye tulimu. 1. Join us in prayers and fasting for 40 days. Ennaku ezitukanga nti tetulidde ezo tujja kulya nga 2 mu Gwokuna eriba Good Friday. Tujja kulya nga 4 mu Gwokuna eriba lwa Sunday eriba Easter yennyini. Bwe tugenda awo paka nga 11 Ogwokuna zibeera ennaku 42 nga twalyamu 2 ana nga tugasiibye bulambalamba. Beera n'ensonga ey'okugwa mu maaso ga Mukama. Beera n'ensonga ey'okunoonya Katonda. Abakujerega, abakusekerera bonna bagenda kwejjusa. Daniel baamulumba mu Daniel essula y'omukaaga. Naye olunyiri olw'ekkumi n'olw'ekkumi n'olumu n'ateeka amaviivi ku ttaka. Era ennaku zino zonna 40 tetujja kubamu na service neegi etali yakufukamira wansi. Oba enkuba yatonye oba omusana gwaka. Twogere ne Katonda ate nga twewaddeyo nga ssaddaaka ennamu. Emmeeme emenyese n'omutima oguboneredde Katonda taabigayenga. Erinnya lya Mukama Yesu lyebazibwe. Leero Mande byonna bisimbudde mbyogedde ndowooza ojjemu byojjamu tetutaddemu kalango wakati mu misingi gya leero. Mbaagaliza okusiiba okulungi kanvire programs endala emisingi gikomyawo olwaleero byoyiza obiyize. Mukama akumpera omukisa. I salute you. Stay on salt. Soul Television.